Waawo kakati mulimu lubaala omu ng'akyalina ekisa. Emisambu egimu giba gikyalina ekisa, oba emizimu egimu giba gikyalina ekisa, oba ejjembe abaffe jjajjaawo akyalina ekisa okusinziira mu bubaka bw'ofuna. Ekisa kikyaliwo, obulezi bukyaliwo okusinziira mu bubaka bw'ofuna. Olinamu obubaka bw'ofuna obukulagirira ku musawo. Ofuna bubaka bwa kukutta, bubaka bwa busungu, bubaka bukulaga nti obulamu bwo bulabika buweddeyo. N'olwekyo waliwo obubaka obumu bwe tufuna obutumalamu amaanyi, obutunafuya emitima. Obubaka obumu bwe tufuna nga mu butuufu nawe olaba lubaale alabika yanyiiga, lubaale alabika takyayagala, lubaale alabika yakkoowa, lubaale alabika yankyawa. Kirabika sikyalina gwe mpita okusinza ku bubaka bwe mpanula. Ani alina obubaka nga jjajjaawe akyalina obulezi? Njagala tuwulirize obubaka bw'omukyala ono Suzaana, tuwulirize bulungi. Omukyala ono agamba nti yabadde alina gy'alaga, wabula yabadde ne muganda we nga balina gye balaga naye nga waliwo omukyala abakulembeddemu. Omukyala bwe yabatuusizza mu kabira, nga bayingidde mu kabira, omukyala n'abagamba nti lwero olusozi lwe mugenda okulinnya. Bubaka, lwero olusozi lwe mugenda okulinnya naye nze sirusobola. Omukyala n'avaawo. Omukyala yabatuusizza mu kabira n'abagamba olusozi lwolwo, naye nga olusozi luwanvu nnyo. Omukyala n'abagamba lwero olusozi lwe mugenda okulinnya naye nze sirusobola. Omukyala n'avaawo. Kati omukyala ono Suzaana yagenze okulanga waggulu wavaayo bbando y'obusaana nga busibe. Kati ye ne yeesokako akati kamu. Kati muganda we gwe ogambye nti muganda we gwe wabadde naye n'akugamba nti nange kwendi ku kati aka kakasaana, era ndowooza nga naye agamba nti wakirimu n'akaseyalinga. Akati kandabe katundu ki akazzeeko awo. Kakati akatuntundu akazzeeko awo, obusaana obwo nga bumaze okukka, ogambye nti kakati otyo akati mu lusozi waggulu ne wafuutukayo obusaana bbando ne mubwesooka. Bwe mwamaze okubwesooka, omukyala n'aga kati mumpeeyo kye mumpa kuba mbatuusizza. Akati muganda wo n'akwata mu nsawo n'abalayo ssente n'azimuwa. Wabula bwe yamaze kati wabaddewo obwana nasi wabadde alonda enkata abazungula naye nga nasi watuzungulula eyo nkata afuna eyiye empya n'agenda n'afuna agira olulagala n'agamba obwana kambe wayo sente nnoge ku ndagala zammwe n'anoga olulagala okuzinga enkata. Kati Nasswa bwe yawaddeeyo omukyala nga amuwaddeyo kyamuwadde kubanga omukyala yakaayanye, n'agamba kati ke mbatuusizza mumpeeyo kye mumpa.
n'abala ssente n'aziwa omukadde. Akati muganda wo ono Nassiwa bwe yatambudde n'asanga enkata nga nzinge n'agironda agizingulule. N'omugaali kakulonda nkata nkadde, funa enkata eyiyo empya. Kyavudde asanga obwana n'abuwaayo ssente bumuweeyo olulagala. Katwagala tulabe obubaka buno ddala ddala lubaale wa bano alimu ekisa, era waba alimu ekisa abantu bano bakozeewo ki? Munansonyiwa wali we mbadde nsikattidde, mbadde mbwerabiddemu ne mmala obbuzaayo emabega, mmala okugenda nga mpuliriza ebitundu ebimu. Mbadde mbwerabiddemu obudde mwennyonnyolera obubaka buno bugenze otulo tubadde tuntwala obwongo obutuntunu obumu ne mbwerabiramu. Ne kale si nsonga, si kikulu, kasita nsobodde okubuddamu ne mpuleyinga ne buddayo emabega. Akati twagala tulabe lubaale w'ono baakyalimu ekisa, oba omuzimu oguloosa ono muzadde, era bwe guba muzadde Suzaana ono akozeewo ki? Akati omukyalo yabadde abakulembeddemu oyo jjajjaawo ogwo muzimu. Omukyala abakulembeddemu batwala obbalaga mu kabira ogwo muzimu, era jjajjaawo era gwe muzimu omukulu oguliwo nga bonoga nti jjajjaawo okubeererawo oba okulaga ky'oteekeddwa okukola oba okukulemberamu oba okuwabula oba okulambika mu ekyo ky'oteekeddwa okukola. Akati jjajjaawo oyo omuzimu akututte n'akutwala mu kabira, otegeera ki? Akabira lubereberye, okitegedde? Oyo lubaale w'entabaalo ke kabira, olwo lubereberye. Ensonga z'ekibira, ensonga z'omu kibira, ensonga z'emisambwa, ensonga z'obulongo, n'akutwala mu kibira. Bw'otuuse mu kibira ne musangamu olusozi nga luwanvu nnyo. Omukyala n'abagamba olwo nno lusozi lwe mulina okulinnya. Wabula omukyala n'agamba nti sirusobola, kati jjajjammwe abatutte abalaze ensonga ze, ye si yateekeddwa ozzikola, ye yakola dda yamala gwo muzimu. N'agamba nti okusinza ku bwanvu bw'olusozi si nze nvunaanyizibwa ku kululinnya, mwe nvunaanyizibwa ku kululinnya. Ogwo mweso, jjajjammwe abalaga kye muteekeddwa okukola. Ensonga zammwe za nsozi, ensonga zammwe za kulinnya nsozi, ensonga zammwe za kuwalampa nsozi, ensonga zammwe za ntabaalo, lwe lusozi. Abadde abalaga nti ensonga zammwe si nnyangu, si matooke kulya nga bwe mulowooza. Bwe mba nga mutandise ku nsonga temwesaasiranga, kubanga mulibamu olusozi, tebiriba byangu. Akati mubadde mukyalagibwa olusozi gwe ne muganda wo Nassiwa, waggulu eri ku lusozi ne wavaayo bbando y'obusaana nga busibe wamu. Wabula ne weesookako akati kamu, ne muganda wo n'akugamba nti nange ku kati okwo kwendi waakiri tukagabana. Kye ki? Jjajjaawo akugamba bw'ati nti wakati nga mutandise olugendo lwa bajjajjammwe okulutambuza, oba olusozi oluli mu nsonga zammwe nga mutandise okululinnya, mufangayo nnyo okulabika nti mukumanga nnyo ebyoto, mwegayiriranga nnyo. Bwe busaana buno bbando z'obusaana, kyokka obusaana obwo bwe bumu bwe busaanyawo ebikyamu ate bwe busaanula ebirungi. Akasana luku lwa bajjajjaffe, era lwe luku oluwoomera nnyo lubaale okwota, oba n'akawoowo akaluvaamu simanyi lwaki lubaale alwagala nnyo. Akasaana lukulukulu nnyo mu lubaale. Akasaana tukalaamiriza nti akasaana kano kenkutte jjajjange, nsaba kasaanyewo embeera embi, kasaanule ebirungi, kasaanule emizimu emizadde, kasaanule ebiseera ebirungi, kasaanyewo ebibi, kasaanule ebirungi. Kasaana nokateekako n'ofuuwamu emirundi 9, nokasabirako n'ensonga endala nnyingi. Kasaana kati bamaze obbalaga olusozi, waggulu mu lusozi ne wavaayo obusaana, ekitegeeza nti muyina kunyiikira kwegayirira wakati nga mutandise ensonga z'abajjajjammwe, okuba amavi, okuma ebyoto, okusaba obutakoowa bajjajjammwe okusobola okuggyawo ekituntundu ekibi mu bulamu bwammwe,
okuzzaawo ekitundu ekirungi, okuggyawo embeera embi, emizimu emikyamu ekitali mizadde ekitali gyammwe, emyoyo emibi okugizza ku bbali, okubaddiza emyoyo gy'abajjajjammwe emirungi. Kakati ekyo bwe kiwedde eky'okubaka obusaana nga buzze, jjajjammwe omukyala abakulembedde n'abaga kati mumpeeyo kye mumpa. Muganda wo n'akwata mu nsawo n'awaayo omukadde ono ssente kyeki nti wakati nga mutandisa olugendo luno, jjajjaawo wakati mu kkuwa emyeso mu buzadde, mu kulambulula, mu kulambika, mu kubeererawo okutuuka ng'otuuse mu kitundu mw'olina okutambuliza ensonga, ojja kusooka kusasula jjajjaawo gwe muzimu omukulu. Ensasula eba etya? Ensasula kwe kwata mu nsawo n'ogulira jjajjaawo olugoye. Bwe njogera olugoye mba ntegeeza lubugo, bwe njogera olugoye mba ntegeeza ekikooyi, bwe njogera olugoye mba ntegeeza omusanana. Njogerera mu bantu abatambulira mu Buganda n'Obunyoro nti oyinza okuba oli Munyarwanda n'otuuka okutambuza olusozi olwo jjajjaawo lwakulaze nga olina omwambaza omusanana. Oyinza okuba ng'oli Muganda, jjajjaawo ng'olina okumumalako empewo mu ngeri y'okumwebaza ne mu ngeri y'okutegeera nti jjajjange oli ate oli muzimu. Fasiti osooka n'ogula olubugo ne balukubikka oba ne balukusiba. Olubugo lw'omuzimu lubeerako ekibbo n'akambe. Kitegedde kati kito kyabadde agamba kati nze mumpadde ki? Mupeeyo kye mumpa kuba mbatuusizza. Kale nno ndowooza Suzaana eri abantu abateetagana kuyimbirira nga Lubaale wa kisa nnyo, nga Lubaale mulungi, nga Lubaale akugambye tambuza ensonga zange, Lubaale akugambye ate n'akulambulula n'akuwabula nga mu butuufu naawe bw'onoomunyiiza zijja kuba nsobi ezo. Okitegedde? Kale omuzimu gwa jjajjammwe gubabuulidde eky'okkola ate tukibannyonnyodde. Tegunnaba kkaawa, tegunnaba kuba munyiivu. Tolinda bisundo okukumira mu busolo, tolinda busundo okukumira nnyuma, tolinda birwadde, tolinda ate mwana wo genda ku bitanda, tolinda kuvaamu mbuto, tolinda kutukibwako bizibu, tolinda kumala kufiirwa, tolinda mirimu okumala kusaanawo, tolinda bibi bikyamu kutuukako, tolinda mbeera mbi kutuukako. Jjajjaawo akyalina akaseko, jjajjaawo akyakwagala, jjajjaawo akyali muzadde. Munnange ab'abalala ebirooto bye babawa luusi tebisanyusa, luusi bibeera bibi, luusi byakufa, luusi byakulaga mbeera nti emirimu kigenda kusaanawo, ogenda kubonaabona, ogenda kukaaba. Banno balina ebirooto ebibi. Naye obanga okyalina ekirooto ekirungi, jjajjaawo nga kyalina essanyu gy'oli, akyakuyita muzzukulu. Nze mbadde nteesa nti Lubaale tumukole ng'akyaliko akaseko. Kakati muganda wo nassiwa bajjeyo ssente n'azimuwa, kiki ekitegeeza okwambaza omuzimu? Abadde atambula mu kkubo n'asangamu enkata enzinge, n'ayagala agende agizingulule. Kyovudde omuboggolera n'omugamba enkata enkadde gireke, funa enkata empya. Muganda wo kyavudde agende busukka kkubo n'asanga obwana n'abuwa essente bumuwa olulagala. Okitegeeramu ki? Nti okumanya nga jjajjammwe muzadde, eby'emirembe egyayita bwe munaaba mukoze empisa wakati mu munoonya, bwe munaaba bawulize ebyayita ebisinga obunjajja bibasonyiwa. Enkata nassiwa gy'asanze mu kkubo nga nzinge, ayagala ogizingulula n'omugamba ebikadde bireke, funa enkata empya. Ke katuntundu akalaga nti mulina obulongo obwaliwo obwasaanyizibwawo. Enkata z'obulongo yenkata eyo gy'abadde agenza okulonda si ya bisiraani nti bakugamba kutwala nkata ku musawo bagikusumululireko, nedda. Buno obubaka bwo bulala nnyo, buno obubaka bwo butudde mu lubereberye. Era kyova olaba nti omuntu atamanyi bubaka kati abadde akutuma nkata na kisubi ojje tusumulule omuzimu, si kyekyo. Enkata gy'agenza okulonda ekyo kitundu kya bulongo. Nkata y'abaana yali nkata y'abaana eyalekawo kasibi mu bulamu bwammwe. Abaana baanyiiga. Yali nkata y'abaana bajjajjammwe abaaliwo mu kaseera ako gye beeyambisa okusuula oba okutaggulula oba okusaanyaawo oba okufugika
yali nkata y'abaana yavaako obunyiivu okutuuka ku mbeera yonna gye mutuukiramu temufumbirwa, abamu tebazaala, abamu baavu, bamu kitegedde ebintu ebifaanaganako bwe biti, abamu bakaaba endwadde, abamu bavaamu embuto. Okwetoloola ekika kyammwe baali balongo, yali nkata y'abaana. Kati mu kirooto jjajja wagikulaze nga eri mu kkubo, ne mugenda mu gironde, agironze abadde ayagala gizingulula, kwe kuggyawo ekibi mu lubaale, kwe kuggyawo, kwe kutaggulula, kwe kuggyawo obusibe, kwe kuggyawo empingu, kwe kuggyawo enjegere, kwe kuggyawo emiguwa. Yenkata gy'olonze mu kkubo ogizingulule oba agizingulule. Enkata eyo ya bulongo. Lwaki ya bulongo? Tibombogoledde nomuga nti lwaki olonda enkata enkadde? Funa enkata empya. Muganda wo kyavudde atambula asanga obwana, gwe mweso ogukulaga nti enkata eno ebadde egenda okuzingululwa y'abaana. Kyokka ebintu ebyo biri mu biseera ebyayita. Kati tulina kugenda na bipyayi. Jjajjammwe muzadde, jjajjammwe abagadde n'asukka, jjajjammwe mugenda kukola lubaale, temugenda mulwamu baana mmwe, mugenda kukola lubaale, temugenda kuggyayo nnyo byemabega. Ekituufu jjajjammwe abayiriddewo omubiri, jjajjammwe abakwatiddeko abeeyimiridde. Ensonga ze mugenda okukola temugenda zirwamu nnyo, mugenda kutandikira ku bikadde we byakoma, abaabasookawo we baakoma. Temugenda kutaganjula nnyo byemabega. Kale banne lubaale ngono w'ekisole musanga wa? Lubaale ngono muzadde omuzimu nga guno ogwagadde guti abaana bano. Kyokka n'abalala obubaka bugenda okukaawa, nabo jjajjaabwe asooka baagala, naye emputtu, okwewuliikiriza, jjojjuuzi, nkyanoonya ssente, obutaba nasalira, okitegedde, olw'okuba toli mulwadde, lubaale okumuzzanga mu biboozi by'oku mwenge. Bangamba n'empewo zinnuma, kenyetereza empewo. Lubaale omufuula ebiboozi, lubaale omufuula ebiboozi mu mikwano. Bangamba ndiko lubaale, simanyi natambula ku musawo ne babiŋŋamba, simanyi bwe nalala mu buto maama yabiŋŋamba mb'oliko empewo, ne bifuuka nga biboozi ebitaliiko salira ddi lwa bitereeza. Kitegedde, naye bw'obanga n'ekisa kino mu lubaale ono omukyala na Suzaana, jjajja n'akuwa ekirooto bwe kiti, obutuufu bubeera busiru, bubeera busiru. Kakati muganda wo Nassiwa agenze naawe obwana ssente omuweeyo olulagala. So azinga enkata. Okuzinga enkata kwe kuddamu okutereeza obulongo nate, obulongo bwaliwo. Jjajja wagamba nti abaana baaliwo, abaana baabayita, enkata y'abaana yaliwo, naye bwe baabisuula ate enkata yavaamu kasibi, enkata yavaamu kusiba abaana n'abazzukulu. Kati Nassiwa gy'agenza alonde azingulule, kwe kuggyawo obusibe obuliwo. So singa abadde muntu nga kutakutira ndigambye leeta enkata n'ekisubi nkuzingulule, eri olubaale atakolwako musawo, eri olubaale nga tebamukolako, eri olubaale nga yeekola yekka. Kati ono olubaale ne bw'onootambula ku basawo n'obusibya obudde, teri musawo ajja kuvumula, kubanga enkata yeetegeeza nti muli basibe, ate omusawo ajja kutuma kisubi n'ankata. Kyokka ate obusibe obwo si bwakkolwako. Obusibe obwo lulya lwa munyindo omunaku kaama, gwe wennyini gw'olyewaayo ggwe nga ggwe, obusibe obwo ne buvaayo. Obusibe obulivaawo butya? Tolimala kumanya bulongo obwo bwaliwo. Kyokka enkata gye bakulaze etudde mu lulagala, enkata omweso ogwokubiri oba akatundu akookubiri kategeeza omwaliro gw'abajjajjaabo, kubanga emizimu gituula ku ndagala, kwe gizannyira, kwe gibuukira, girira ku ndagala, tegiruluma. Kitegedde, embeera efaanaganako bwe bityo. N'olwekyo nkutumiddeko nnyo maama Suzaana, bw'onooba weetuddeko bibyo, nkutumiddeko nnyo nga bukedde enkya, ng'ate lubaalewo mukambwe nga tatereezeka, ng'obonaabona, ng'osiiwuuse, nga tolina ne ky'olya, nkutumiddeko nnyo. Ne bw'oba nga oli mugezi ng'osobola okutegeera bye twogera, ng'obwongo bwo bukola, bw'obanga osobola okusitukira n'otambula wonna, oba lubiri ki, oba mbuga ki, oba lusozi ki, n'otandika ensonga z'abajjajjaabo omulambulukufu. Era nkutumiddeko nnyo nti webale kubeera na birowoozo bikulu, kubanga abalala obubaka bwabwe ate bwo, abamu owulira obubaka n'okwatibwa ennaku, n'okwatibwa ekisa,
ninga yaloota bwa musanyufu biki eri abantu bokwatibwa ekisa nogabambi nogaba bati bulamu kyo obujja bulamu bwono nga owulira ebirooto byaloota bambi mukazi wattu ye tabimanyi mu makulu ngolaba muntu ono bulamu bwe butono okusinziira ku busungu bwatuulidde mu musika kansubira ekyo tegedde bulungi munansonyiwa okusikattiramukko wali emabegako sikattiddemu nga nnakye neerabidde ate nga nkyakijjukanya abakuume lisodde netunda Namugereka Kiwa Mirembe nze Omulangira Jjuuko Nabuddu.